kwaniriza nate tukulukira we mukuwummula tuwali twakamala okwogera ku Donald Trump tugenda kudda ku Joe Biden. Yosefu, Joe Biden tumwogeddeko mu tunesenete tumunyikaziza nnyo lwa nsonga twali tumufunidde mu kanumero kano akaddako president elect nga wogambye nti nno singa kati bamu briefinga singa kati bamu ayina ne space office waali ye nga ye ku ludda lwe lugamba ki olw'aba democrat balinze kulaba ki ekiddako oba nabo balina ekiddako nti waanaaba aganye tunaagenda mu kkooti ne tuwaaba bamugye mu lwampaka oludda lwe lugamba ki oludda lwe bo bali mu nteekateeka zonna ezeetegekera okuyingira entebe ku lunaku lw'emmande olwa wiiki eno gye tuvuddemu yateekawo akakiiko kubanga yagamba abawuliriza speech ye manyi waliwo abaali baŋŋamba nti ne Biden nga tamanyi kwogera n'omuntu yenna yawuliza speech ya Biden eyo ey'obuwanguzi victory speech olina okuba nga wakkiriza nti musajja ayogera yagamba nti tewali kigenda kugenda mu maaso tewali kisobola kutambula nga tebannalinnya kirwadde kya coronavirus ku nfeete n'olwekyo yategeeza nti omulimu gwasookerako ddala kwe kulaba nti nno balwanyisa coronavirus n'okulaba nti nno ateekawo enteekateeka eziraba nti nno tebusaasaana na kwongera kutta bantu bangi mu America. Yagamba okuddayo omulamu nga bwe twali tubumanyi okuddamu okukuza zipate z'abaana baffe zi birthday party graduation parties ng'anaayogera obulamu bw'omuntu wa bulijjo tuyina ekirwaddo kirinnyako era n'atukakasa nti ku lunaku lw'emmande yali agenda kulangirira ttiimu egenda okulemberamu mu kwaŋŋanga ekirwadde kino ekya coronavirus naye n'ategeeza nti ttiimu eno enteekateeka ey'okulwanyisa ekirwadde yali yakuzimbibwa mu musingi kye yayita ogwa bedrock science. Bedrock science tekujja kuba kuteebereza nga Trump w'abadde akola oshegeera kwa Trump abamanyi Trump oluusi omanyi bw'oyogera ku Trump oli ayinza okulowooza nti ogeregerera naye abantu abamanyi Trump asobola okwogerera eddakiika bbiri oba ssatu naye nga byayogedde abyadde abyeddamu ate nga talina kyategeezezza kati bwe yava kati ekyokulabirako bwe yava mu ddwaliro nga bamaze omutwalo nti mulwadde wa coronavirus yakola press conference mu White House Gardens n'ategeeza n'agamba nti bagamba nnyo nti fe abali waggulu emyaka nsanvu nti coronavirus atukosa nnyo amazima kiri nti fe abakyasinze obutakosebwa coronavirus wadde nga ku luno coronavirus atukosa nnyo kati ng'onoonya ki kyennyini ayogera kino n'alaba nga tekikola magezi n'ayogerayo sentensi endala ekibalansinga n'alaba nga ate eno yeekubye n'ayogerayo esolo gatta byombi kati ate byonna ebyonoonera ddala kati ono ye yagamba nti polisi ye ey'okulwanyisa coronavirus egenda kuzimbibwa mu musingi gwa science nga nkokoto gamanga bw'olaba enkokoto science si byakuteebereza buteebereza wabula abakugu kye banaatubuulira kyetujogenda nakyo nawuddemu bukweyo lisiti era ateeseeko waliwo omunasayansi oba ebamu ku baasooka okulangira nti ekirwadde gye kiri nawuliddewo ku luvuvungana awo saategedde oba nawudde bagaa ni yamuteeseeko yataddeko bannasayansi bangi abamu ku bannasayansi Trump baadde yagaana naddala okukolagana nabo abaasooka okuwazirwa eddala nti banna embeera mbi kwebali ttiimu eno kye yasoose okutegeeza lwaki badde kiwulikika nga Trump we yali atiisa America mu kalulu nti Biden omanyi amazima gali nti Trump abadde ayina ekintu kyakola gama nga waliwo wamu oyinza okukkaanya naye kati nga bwolaba Tanzania kyeyakola kati ye Trump yagenda atambuza olugambo nti singa mulonda Biden agenda kuteekawo national lockdown oshegeera nti tekijja tajja kukola bukozi nga bwe kibadde nti buli state yeyeesalirawo wabula ajja kulagira eggwanga lyonna libeere ku lockdown kubanga bo abazungu kapasite bagiina basobola okuliisa buli omu
Shegira. Mbazungu wade balagira bulagizi nti eno line lero mwa bagena mu supermarket mujeyo emere yomwezi. Mujeyo emere yomwezi. Mumaliriza kati bali bagende twali kusinkana mukubo. Eyo kapase bagina. Kati ngabo omanyi mu America. Omanyi abazungu bali weird. Omuntu yenna kunsi. Kunsi buli muntu ayagala nye dembe. Ate omuntu yatonde bwanga ali curious. Agala nnyo okumanya. Agala nnyo okumanya. Ekirala wagumi. Nawulirako nti nno. Nsonga ya nnaku naye. Eringa ya kusaga. Nti wali abazungu. Asobola okugenda nga anoonya sirimu. Bwawulira engeri sirimu gy'aluma. Nga ye agenze. Ngawulira sirimu aluma. Ndiye sirimu aluma. Ngalinga lowooza nti wali mufuna ali muvaako anyumya bunyumya nga sirimu bwakola ki? Nga we yamuluma. Kati abuje. Kwa bomba zungu kye bayita eddembe. Nagamba nti kye bayita eddembe. Kwe kuwa omuntu ebbeetu. Okubeera omusiru. Kasita obusiru bwe bubeera nga tebukosa gwe. Tomuyingirira. Tuba n'osobola okusanga mbazungu n'osanga ekyalo ng'ekyo nga kirina olunaku. Ntukolo abazeeyi bajjajja bamaama bataata n'abaana abato bonna beyambula ne babeera bukunya mu bazungu ng'olunaku lulamba buli muntu abeera n'obusiru bwe era nabo wano naffe bye tukola wano nabo ne bagamba ola bagaaya waddaaye okitegeera kati ensi yo bwetyo bweri kakati Trump ye singa yayina obuyinza yali ajja kugamba America buli omu obulamu bwosi bubo nti oba kituta kitukole ki? Kitutte. Kati yagenda ng'atambuza olugambo nti Biden agenda bateeka mu national lockdown. Kati ebimu ku bintu ebiwulikika munda mu mawulire agavaayo teganakakasibwa nti ttiimu eno yagaanye ekintu kyonna kye bayita ekya national lockdown. Tebajja kikola. Tebasobola ggwanga lyonna ddetwala mu muggalo. So kakati America ekyo kye baali batya abamu. Kyapuvingiddwa nti tekigenda kukola ki? Soboka. Tekigenda kusoboka. Ekira Biden yataddewo office e Delaware mu kabuga bakayita Wilmington. Era inox no bwayogera ojja omwetegereze mu background abeera ne bagiyita Office of the President-elect of the United States of America. Ye office gy'ayina kati. Office ya President omulonde owa the United States of America. Delaware, Wilmington. Aha. Si wali na makage? Wali na makage. Kwe gamba, enteka teka zige na maso. Che manyo lwaleero, bali mukuba ganya birozo, ani agenda okulondebwa mu kifo ki. Kubanga ino kulonda Secretary of State, agenda okulagana na Mwanga Amalala. Ekimu kintu Trump, kyabadde ayonoonya enkolagana ya Amerika na Mwanga Amalala. So, egenda kubeera nsonga nkulu nnyo, Biden ingajja. Engeri gy'agenda okukwata mu Isiraeli. Kubanga Trump yabawanika mu banga waggulu eri Trump abadde yabawa blank check abaisraeli omanyi bayita blank check oliko kuwa check naga weterekozo uyanti agamba weterekozo owulira zoyanti zezo yagala zoyagala nebo bera omugezi osoka genda nolingizako mu banka kubanga oliwa kuwa blank check nga okakaunta inako obukadde 10 wotekera konti obukadde 10 na kamu obera to chafunya ebiregenda ku bouncinga Kashigiri. Kati Israel yabadde yajuwa blank check nga kiyagala kyekola. Yakyusa n'ekitebe kyabwe ekibuzo kiri nti ekitebe ono asobola kijjayo yakizeeyo eri. Kyokka wadde Trump abaisraeli wadde bamwagala nnyo weewuunye. Abaisraeli be bamu ku baasooka okulisa Biden. Abaisraeli. Tebawa nti nga wangu. Kuba bo bakimanyi. Agenda bakule ambaye agenda kulembera. Abalabala abakulisa amangu ya China. China, Kusegira. Amawanga agalinda munenga nago kati gakulisiza. Actually ne Bungereza ne Bufaransa gakulisa. Bungereza yakulisa. Ko lwenyinyi lwenyinyi bwe. Kati Bungereza otegera lwaki yali ekola amaoriente ekulisiza. 10th Street. Kimanyi lwaki yali ekola amaulire. Nansonga naliyo naye katwe wu. Aha. Kati wandi subide kubanga bulijjo balinga abapepe antuka gaguno ofe tuli babade. Kusegira. Neka tuongo muno ya kufudemu da. Ye ya tegede danti. Chintu chachu sedechi. Mikono ya kulisi zao. Kada mwanga kade tegana kulisa kuliko Russia ni China. Na ye nchimanyi wachikola tactically why. Ge mawanga gandi badega soke la dala. Ushegira. Na ye
bwe bandisoso okulisa Biden bandigambye wamma ddala ddala badde beetamwa Trump kati bo bagenda mpola bagamba bajja kiwamu obuki obudde bajja kiwamu obudde so enteekateeka za Biden zigenda mu maaso wadde ate Trump abadde akulagana nnyo abaisirayiri naye nadde nsoma bawa Kamala Harris musajja mu Yudaya kyoba nno peya yaabwe ya byafaayo nti ono ye president asinga obukadde kyokka tale president yekoo okubira omukatuliki oli omukyala yasoose okubeera omukyala mu kifo bw'ekityo ate era ng'alimu n'omusayi gw'abaddugavu n'abayindi kyokka ate bbaawe muyudaaya kuba omuyudaaya tabeera nkomeza ofiisi ezo mpulira kitegeeza nti era bagenda kubeera ne gwe bayita yandwadde nga second gentleman kuba onabeera nga first lady oli yandwadde nga second lady muka vice president abeera nga second lady kati ono omusajja naye ebeera ofiisi ba wa vice president second gentleman second gentleman musajja muyudaaya kakati mukyala wa gundi anasigalayo mu kusomesa kwa yali agambye agenda sigalayo mu kusomesa era bagamba bagambye nti ayinza okubeera nga yagenda oku agenda kubeera first lady ayina omulimu gwakola kubanga oba first lady nkutegeeza is an office mulimu gubeerako ne budget kasiza yagenda sigalayo mu university nga ye tayagala kubyagenda ebyo simanya tegenda simanya obwana simanya zicharita ndi professor lwakyo mukoba maye yakikkiriza wadde lawyer mukugu n'oba first lady yabuzanya n'endoozi ono ye atagenda gira ebyo agenda kubeera nga asigala ngatumba mumba ensonga eno ddala abalabi bafenya lwa bakakase nti ketonye kagwake Joe Biden ajja kutuula mu kifo ekyo okujjako ng'avudde mbulamu mwensi eno kyesimanyi constitution kikyegamba wakati wa leero ne luli naye nga ekifo kyo kyawedde dda enjawulo yokka eri nti omukolo gugenda kubeera gutya Trump anaamuyamba atya kubanga ebyo bikulu nnyo tusubira okulaba Trump nga bayisinganya ku madaala ono ayingira ono afuluma nnyonye nedda sinakuyisinganya jjukira wabeerawo omukolo ogw'okulayira pulezidenti avaako abeerawo waliwo ola Obama weyaviiramu anti yagendayo ojja nemuyimirira n'akulambuza nemuyimirira ku madaala nemwekubya ebifaananyi n'ogenda n'olinnya chope ey'oba pulezidenti n'okutwala omulundi ogusembyeyo oshegira kyesimbikati kyetulinza okulaba nti Trump anaavaawo bulungi oba anaakwata ebye n'atambula gojja osange kyangaala omulabi waffe owa President Emery TV nyako kubanga tetugenda kusukkawaawo akanyumyo kano naye kasobe tumulemu katono tube nga tukomawo wekuumireko.